Mujye baleko zebwaswa Emmanuel mugamba ki James Sinzira ku okutulaba ababera ku Uganda lifestyle mukola mu gwamanyi atubagala nnyo n'okusinga kyemulowooza. Okay, Rose Construction zibya kuzimba 07888894 7995 okola kuya kuzimba n'ebirangabo bitegeera wetuli kale no gube na joli nonya Rose Constructions ojja kufuna ku Facebook wasi Emmanuel kubya plot store gerede kawo kakati ekiriwo governmenti abagala okubakebera COVID bagenda kuniga kusasula sente wamu akitegeddeko simanyi neka kibagambe dola nkaga mu tano zogenda okusasula ngokebera COVID-19 naye si mwenna abagala okusasuleza COVID muzoke mulo okwewulira bulungi wano. Uliza bulungi omanyi oba ogwa mu kiti kyabo abanaakeberwa COVID ku nsimbi. Oba tukitegedde COVID wakukeberebwa ku dola zinkaga mu tano kitegeeza ki nti kati obanga obadde wejja ajja tangula tunakukeberera bwerere teri agenda kukeberera bwerere kyo ky'obamanya. So government etaddewo bano wamanga bagenda okuba nga basasula ssente nga mwekebera COVID. Abave ebweru mwenna buli ave ebweru ogenda kuba osasula dola nkaga mu tano. Dola zinkaga mu tano bwe tuzibala abala amangu mitwalo gibanga mu abiri kubanga dola eri ku 13.7 wezityo bwezi ba 3.7 naye kubisa amukola be 13.7 times nkaga mu tano ojja kulaba dola 10 dola 3.7 then wali 3.7 times 6 ziba zirimu emitwalo nga abiri mu gumu bwezityo abiri mu gumu abiri mu ebiti zogenda kubanga zosasula obwoche tegende bano wamanga abave bweru ojja kuwa sura dola nkaga mu tano okukebera COVID oba coronavirus. Banaffe abavuga ebimotoka buli motoka egenda okubale nga tubakebera bwerere naye buli avuga emotoka ojija Rwanda ojija Tanzania ojija Sudan ewaffe ojja kuba osasula dola zinkaga mwezi mu tano. Then abantu ba bulijjo, for example, owa bulijjo ze siri wa bulijjo, mwaba bulijjo. Kati abantu ba bulijjo ba commoners nga oyagala kugenda bakebereko, olaba oli mu mbeera ki. Ng'obadde awo just n'ofuna feeling n'ogamba nti kangende bankebereko, nawe ojja kutuwa dola nkaga mu ttaano. Mwaba bulijjo dola zinkaga mu ttaano. So abava ebweru mujja kusasula mwenna ssente. Ntegeza bava abroadi aba birole nabo mujja kusasula gw'omuntu ng'obadde makago n'ogamba wayi njala kugenda kukebera ko COVID nga buno ogenda bakebereko siriimu oba omusujja nawe ojja kutuwa dola nkaga mu ttaano. Then naye on top of that bano wamanga tebajja kusasula mmwe mujja kusasula naye kati abatagenda kusasula bebano nabo muwulirewo nnyo wano abatagenda kusasula bebano ng'obadde oli awo ne tukweraliikiriramu n'okwekengeramu nti olabe kuina COVID gwe tojja kusasula tujja kubeera bwerere. Then contacts of the contact mukategeddako bano ba obadde walwala nga bamaze okuzuula nti waliwo omulwadde yalwala COVID oba kitegedde mubadde nga mbategeera gundi abadde mulwadde katugamenze nyina COVID bwe bankebera nga mulina wikirifu n'abaneetolodde bonna balala bonna baba balina okukeberebwa ki bituko nabo no mamiku lifestyle kati bwe basangibwa nga balina COVID yabo anyway si bwe basangibwa nze bwe bankebera nga nina bakontakti bange bonna bakebera babakebera bwerere kitegeeza bw'obeera contact of the contact nga oli saalumanya w'oyo afunye COVID ojja kuba wabwerere. Omulala agenda okwera obwerere random test betutaba random test bebano gavumenti nebadde egumbye mu kikuubo nti katwaga tukebere buli ali mu kikuubo mwe muli babwerere gavumenti singa ejja nekuŋŋaaniranga awo mu kikuubo nega kati buli ali mu kikuubo twagala tukebere COVID buli gwe basanze mu kikuubo omukadde ako ojja kukebere babwerere oba gwe tusanze mu kikuubo mu kizimbe ki Gazaland netubasanga mu Gazaland mwenna abalimu buli ali mu kukeberwa mu kampu ya gavumenti free of charge. Then abalala badokita oba abasawo oba abo abali ku ttiimu National Task Force erwanyisa COVID nammwe ncheck up will be filire ejja kuba yabwe erindo za mutegedde. So n'olwekyo
mwongera okubanga mwekebejja mufayo nnyo oleme kugwa mu mbi za kusasula zino adole nkaga mwetani mtoro nga abiri mu bumu mwabave bwero kyo mukimanye zigenze ku budget ku byolowoza byonna ndoza simanyi lwaki kitadde government but kirabika sitanso ensonga sitanso okujiyinga anyway sijja kwongerako kirala nze wasoma nwe